Mwebale nnyo genda maaso n'okusubscribinga n'okugoberera. Yongera subscribing omwaka 2023 abaguyingidde mu kukulike naye twaguyingidde n'amawulire amabi agatasanyusa yadde n'akatini. Bino nabyo kutusibwako Biva Organic Access Building Lubaga Road Dr. Omukugu Omutendeke. Gende omwaka ogutandike ng'oli mulamu ku Access Road wali Dr. Biva Organic. Dr. Senjobe Richard ajja kuba akujjanjaba. Kakati 13 January guno gwenyini omwezi Spice Dana concert Cricket over Gogo neka tutandikira wenyini. Onakule Bannayuganda bangi babadde celebratinga oba bajaguza okuyingira omwaka ompya 2023 ate bannaffe bo ne bafa. Abantu 9 kigambibwa okuba nti bamaze okufa mu njega eyagudde ku Freedom City byemu ku bifo ebisanyukirwa mu Kampala ewabadde bateekeddwa ebikujjuko by'okujaguza omwaka omupya. Jjukira bifo ebyenjawulo mu Kampala wadde wajjudde ne ku Freedom City wadde wali ekibivulo ebyenjawulo ebadde biteekeddwayo era ng'abantu bangi bagenze celebrating ebyabaddeyo. Okusinza ku mawulire agava eyo abantu 9 bafudde, abatano ku bo bafiiriddewo awo wennyini ku kifo ate 4 bafidde malwaliro ag'enjawulo gye batwaliddwa. Kino nno kyaddiridde okusinziira ku gaabaddeyo. Kyaddiridde MC kigambibwa nti MC yalangiridde n'agamba abantu nti baddembe okusobola okuba nga bafuluma ebweru balabiko ku fireworks. Anti omanyi fireworks byemu ku byebijaguzo ebisembayo yebeera climax y'omwaka. Saawa ezaawe z'omukaaga MC kigambibwa nti yagambye abantu bafulume. Bwe bafuluma beerabire ku fireworks ate balabe ekiddako. Mu kavubuŋŋanaawo mu kufuluma ku miryango awo we bwavudde omuzungu kyayita stampede oba akanyigo ogenda okumaliza ng'abaana bato bangi be basinze okulusulamu akaba bangi bavuddewo ku bisago nga bamenyesemenyese babalinnye mu kavuyo k'okubanga nti buli omu yabadde apakunkana akufuluma asobole okuba ng'agenda alabe fireworks zino. Okusinziira ku atwala omumyuka w'omwogezi wa poliisi eya Metropolitan amanyikiddwa nga Luke Owesigire ASP yagambye nti abadduukirize bagenze okutuukawo nga 5 bamaze okufa ate 4 bafidde malwaliro era nga bangi baddusiddwa malwaliro ag'enjawulo okusobola okuba nga bakolebwako. Abamu gye bali batusiddwako ebisago bingi nnyo ate abala bafudde era nga atugambye nti emirambo gy'abano gyatwaliddwa ku City Mochari ey'Emulago. So bananyini gye bagenda okuba nga bajja. Poliisi ekyagenda mu maaso n'okuba nga enoonyereza era nga poliisi y'ekatwe yeekulembedde omulimu guno ogw'okunoonyereza akavuyo we kavudde n'okusobola okulaba nti balaba engeri bagonjola enjega eyabaddewo. So bwe gutyo bwe gwabadde twongere okubeera abeegendereza. Obulamu si bwangu naddala nga tuli mu transition y'omwaka. Omwaka guba guggwawo ng'omulala gutandika. Abantu bangi batera okufa, bintu bingi ebitera okutuukawo obwenje mu budde obadde bungi nnyo. Obubenje nga 5 mu 5 bubaddewo just mu kaseera katonya emabega. Abantu bangi bafudde mu nnaku enkulu ezo. So tusaasiddeko nnyo famire z'abo abantu bonna abafiiriddwa abaana baabwe n'abantu baabwe wali ku Freedom City gye badde bagenze okucakalira n'okulabika nti bayingira omwaka omupya. Kitalo nnyo, kitalo ddala katubasabire rest in peace. Byebyo byafudde sides eyo naye nga basigadde Kampala basigadde obulamu bwatambudde. Amawulire gasinga kajja kutoka kubuulira